Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende mu maaso negyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Olunaku olwaleero waliwo munnaffe wano eyambuuzizza n'ombuuza nti wamma kibi okuteeka akambe mu muliro? Ekibuuzo ekyo oba ensonga eyo ey'okuteeka akambe mu muliro, kyensobola okukugamba nti si kirungi, kubeera naffe tukuze tukimanyi nti si kirungi kuteeka kambe mu muliro. Ebigambo ebimu oba ebintu ebimu tubiyigidde ku bajjajja baffe nga ye batugaana ebintu ng'ebyo okubikola. Waabangawo ekyo kye babeera bataasa okubeera nga tekijja kukutuukako singa obeera okoze ekintu ng'ekyo. N'olwekyo kati ensonga ng'ey'okugamba nti akambe okukateeka mu muliro nti kituufu si kirungi, era kye nnina okukugamba nange nnina kukugamba nti si kirungi, kuba ffe tukimanyi nti bw'oteeka akambe mu muliro obeera ojja kulwaza maama wo, amabeere gaba gajja kulwala. Bwe tutyo naffe bwe twakula tukimanyi, kati era naffe tulina kirekerayo bwe kityo. Bakulaga nti singa obeera okikoze akambe ako oba oteekeddwa okukawandulako amalusu. Ensonga eyo erimu ekyama ekikusike kye bataayagala kubeera nga batubuulira oba kubeera nga batulaga. Nga bwe mbagambye nti mulimu ebintu bye tutambula nabyo nga byava mabega, kati ng'ekyo eky'okugamba nti toteeka kambe mu muliro, w'okateekamu afazaali kawanduleko amalusu kiyambeko okubeera nga tojja kulwaza muzadde wo mabeere. Oli ayinza okugamba nti ah, maama wange yafa dda simulina, ekitegeeza ne wenkateekamu naye nga sikawanduddeeko malusu. Aa, bamaama bo osigala obalina, eh, baganda ba maama bo baani we batyo, kwega bazadde bo osigala nabo, kuba omuzadde wo waafa osigaza omusika we mutyo we mutyo. N'olwekyo bamaama bo babeerawo wadde oli afudde, era maama we asigala waali, bano abasigalira mu layini eyo. N'olwekyo gwakimbuuzizza, kyensobola okuddamu si kirungi kuteeka kambe mu muliro, era bw'obeera okataddemu ky'olina okukola olina okukawandulako amalusu, just owandulako otulusu awo obeera ojja kuba oziyiza kiri ekyokubeera nga tojja kulwaza muntu woono mabeere. Bwe kityo bwe kiri. Kambawe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunyonyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.